Simanyi boycott Spicy Diana. Era yagenze bamulanze ku kivulu kya Muhoozi. Bogus talk. Bogus. Abo tebasobola ngako. Tebali sobola. Ebyo bya boycott belimba. Tebabisobola. Basoka ne bagamba boycott NBS. Era boycott pata za abayimbi. Era simanyiwe. Temusobola. Why? Temusobola kuasesinga minimums. Bare minimum. Twaba tegera. Buli we mulaba wantu nga temujja kusobola. Nga mugenda kwali. Kwali atajja sobola kuogera. Kati mweno moment. Ngawe mwali mukoze kutamale mirundi ne kasuku. Mulonda mu always. Gwe munasobola okubilitolinga. I am the chief spokesperson of Spicy Diana. Echo njagala mukitegeere. Spicy Diana gendo yimbe wa Muhoozi. Oba tebaagala bakwate sente ze wajjayo abaana. Chekeje wabawa. Okujjayo abaana Saudi Arabia wamukwate sente. Zibagadde bagendo wa Spicy Diana muzimuwe. It is business first. Business. Kwe gamba mwine obude bwe mwine okumala. Mubilito lingo mwala. Boycott NBS. Nga mugenda yuwa mfumbilo. Nga batulayo. Banamboze nga batulayo. Nga mwemukolayo interview. Katinole songeyo tebasobola. Boycott nga mtu yenna. Bemanyiza Spicy Diana. Joli ba musasula. Kamanyiro. Mumusasule. Mutemuiza muga anakola business. In any case. Wemba mnyumia na iye manager we. Ye manager we kati ndi mwogezi we Spicy ya asasula mulekera wa akajanja temuina chintu temusobola ku boycottinga temuina capacity musobola boycottinga bupate ntikaliranda ni yes naiwa ne Kampala gwanga mujenga yaliyo Mickey Wine nga imbe wa pasta bujingo Mickey Wine nga imba ku kivulu cha gravity nga tebala mu ya kitegese kati this bogusness that's vibes mulaba kupate za sanyuka Mickey Wine na musanga kupate ya NBS nalinge na mugamba afulume yo TV ya OB1 I can chase you out go so today you know very intimidated by NUP threats they no longer make sense mwe akajanja nakaganira dala nagana akakachi akajanja bote basobolanga ko Mubamanyi mu slogans